community. Ignorance is the background that the devil uses to cause unbelief. Ignorance is the background the devil uses to cause unbelief. So, when keeping from knowing all that belongs to you, he has you. When I'm keeping up from knowing all that belongs to me, he has you. Abakulina. Nga olaba omukazi atamanyirwa yitisize n'agenda mu office temwamurepinga yaza okufuna omulimu. Boss we namurepinga kati nga yalowooza nti era ye part of the requirement of the job. Ochulidde kakati nkintu ekyo akufunye maze okufuna n'okyo lack of knowledge results in unbelief. Lack of knowledge results in unbelief. Kakati are taking advantage of you when you are sick. Nakugamba tewali answer. Are taking advantage of you when you're broke. Nagamba tewali answer. Are taking advantage of you when you're depressed. Nagamba tewali answer. Are taking advantage of you when you fail an exam. Nagamba gwe tewali hope for you. You can't even repeat. Ate mwana repeating ojja kuswala banna abakusooka ne bayita mulabi bajja kubanga bakusekerera ate ko okudde emabega ate nga bwagenda maaso. Are taking advantage for you mu ngeri efaana bw'etyo. Kakati the only thing you got to do is overrule Satan by the word of God. Overrule Satan by the word of God. Abantu abo bendooza nti bansekera si banfuga si bantonda si bansa mu nsi si bali in control of my destiny. Nolwekyo bw'omala okwangula ekintu kino osobola you can object to his claims. Ngadi bwe nagamba luli nagamba nti nagamugamba angel of death nabali kugamba nkasingana nti for you nze ndi mukwano gwa Katonda gwe oli mukwano gwani ndi mukwano gwa Yesu gwe oli mukwano gwani. So that knowledge tini mukwano gwa Yesu is a great weapon. Gwe oli mukwano gwani ekyo kyengati nekimugambye ekintu ekyo nekimwabulya ddala era nga bwogambye nti agala nfe so kyafudde kati bintu yetinga tenangirira nakiwakanyamu panga nimugamba panga Yesu Kristo namugamba nti Yesu yawangula okufa kwe yakuwangula dda gwe angel of death yakuwangula n'olukyo ate ndi mukwano gwe gwe mukwano gwani si kakati bw'onaabanga tokkiriziganyiza na promises za Katonda waliwo otuukanga wali badde oteeka okkirizanya nawe olyoka osurvivinge you're going to buy what the devil is selling to you. Wante okkirizanyiza promises za Katonda n'oweevalinga mu zo you're going to end up by buying what he's selling to you. Obugumba obutafumbirwa okuloga byonna kugamba all those demons will stay with you. Wali bemutakawula kikawulo kiyinza kikuzanyirako bakingamba nti abakingamba ate nga batawanya nnyonnyo foofi kandi bwanga obikkiriza ate bwogamba tikiriyo kikawula Pastor Mugero akisomesa ekyo n'ogamba nti yayogera si bituufu era nzira bwa bulimba kati atawo ogulibyenze Katonda kati onyoomye omuntu Katonda gwe yatuma okuyamba ogoba emizimu n'okubrenga classes buli omwalina calling eyiye kati mutolooza nti byensomesa bino buli omwalina calling esobola fighting in defense of every church. That is calling young. I'm fighting in defense of every church. What else? Ngara nyenzo wabujingo. Na musajja utaina magezi ya tana musajja wa stand nyunyu nze no wa stand wala.
No, yet I'm nti bantuma to defend and protect every church and to perfect every church, whatever it may be. Oshye chingama gije kuli yange komyawo abantu bange jendi oba katoliki oba protestant tangambye nti bave mu kanisa zaabwe mbakomyewo gya eri ewa Yesu Kristo. Singa bona mbakomyewo ne baletawo tujaawo ewaffe ewakayibwa kubakomyawo eri Yesu Kristo. Ati yikoli ati omusajja omulaba ogwe musanga nga agenze wagundi zendeka ngende yo bononyi bange bandekere Wasi bononyi bange bandekere ndekera bononyi bange ndekera bononyi bange zebe bantu baba tuma matukivu ne batuma bononyi abo baba tuma bana abasamusa mabononyi wiji ninde sinda kujja omwana ne mugoba mu kanisa kwanga yafunye olubuto ate nchane mbira ku street ngambuli ya drunkard. Wow. Alukoke. Wow. Oshunite. Euride. Abinze abononyi bange bonna nkola ki mukama byantuma ogenda okubulya enjiri kati obwala agenze omuntu agambe nti awo tubakole ekyejo si kyejo mbandi serious ngababulya ddala bya Katonda. Okay. Ngawuli bwe nagenda mu bbala wali nakunyumiza muntu yantumayo conditions manyi zeno ku meeting facing ayo ngani tuse bbala bimanyi bulungi nnyo kwanga musoma mulaja gamba musoma nedda tuongere okuonesa kyeyongere walaga njawulo ki wakati gwe okubulya traffic police woman atali mulokole ali ku street n'okubulya omuntu ali mu bbala njawulo ki n'okubulya omuntu omulokole oludayagala Yesu Kristo ali 90% mulokole abuzayo kantu kanombe kati njawulo ki. What I'm looking for is the church coming back to Christ. Amen. Si kudda kutandika condemning abantu nenga ne of course no negena nga nyinyi muntu kimbulira mbulira muna gena waliwo time olate tija kusobolesa ni waliwo shimbade nyayo kwogera kimanyi chega ati if you confess that you believe ekyo kigambo kya Katonda notabako na kintu nekimu kyogamba nti ki you are healed. Abantu nakalwala COVID-19 ate nalwala nnyo nida bwenfanana. I confessed that I'm healed. Yes, kusanga kuddaga n'eri muli tawampa nkuddaga na yasigera nkumudwali you confessed nga omaze kuwanga nga tonnawo and if olugendo lwonna nga ndi mulwadde nali manyi nti na Yesu Kristo amponye. Okay. Nali nti the Lord who heals me. Mukimanyi mutima gwange nga kimanyi nabona abamu abaali bakaba nga nabo batunulya nga tebamanyi kimanyi then n'okukimanya si bo. Okay. Buba ngwabo kaba ninze okumanya ekimponya nze n'okukimanya so ngo confessing yeah wangu oli obwavu tibuluma bali bakusekerera buluma gwe gomanyi buluma obwavu ulidde nosula mu bulangiti nge okigere ne kiyita mu ekiti kironga mu ekiti ulidde ebintu ng'ebyo dakati tokkiriza mubiri gwo kyekubuulira. Tokkiriza mubiri gwo kyekubuulira. Kkiriza ekigambo kya Katonda kyekyogera olwaleero. Omubiri gwogera gutya? Omubiri guli cowardly fofu. Mulimu muli ebintu. Omusajja omu yali n'omukyalo yamugamba nze sigenda kwawukana kw'emirembe era ne wabeerawo ekintu kyonna basooka kutta nze. Olite kati ababbi ne bagenda bayingira mu nnyumba nga bebase n'ebijambiya. Omusajja adduka emisinde banoonyanze gwe tokuliiko n'adduka. Mukyala n'alwanyisa ababbi yekka. Ababbi ne batamusobola kumwangula. Okay, enduulu biki naawona. Wayitawo essaawa zemu nga 4-5 ababbi bagenze nakonga my darling olabye nnyo kwagala nnyo njagala nnyo
waliwo muffe ekintu ekiri mu mubiri waliwo hormones ezimu nga zituleetera okudduka fear and fright mulimu hormone ezo adrenaline zituyamba because you go it just kicks off and you're doing something kyotategeera so sikiriza mubiri kyekka kakati omubiri be aware nti gujja kugamba ebikyamu bwekinatuuka okubeera mu emergency be aware all the time but for you are going to believe Jesus and not your body nze kola banze n'olwala n'obusanga ng'olwadde nga n'amagulu gonna gawedde mu ki noga ono cancer n'olwala nnyo still omubiri gusiga believing ono kubiriva Katonda waliwo believing embiri gyabwe ne bakaddiwa nagamba oweza emyaka wegiti ng'okaddiwa olonvi nga tokyalaba tokyasoma nakubeera galubindi biki they believe their body until the demons enter there ne bakaddiwa naye ezo naganda sikiza mubiri gwange kuŋŋamba nange nakwegattako tolina emyaka wegiti n'olwekyo toli fit to do this and that no lwanga oli okwakungufu abantu bano nze mbayita abaofisi n'abawakina abawaka nimba tulina kungufu ate nga nze mbasinga amaanyi karati nze mbasomesa karati amaanyi ebyo kakati Hebrews tugamba 4:11 Hebrews 4:11 let us labor therefore to enter into that rest lest any man fall after the same example of unbelief. Example of unbelief. Remember, if slipping into unbelief is so easy, you may say, how can we avoid it? Okugamba nti nemekukkiriza. Okukkiriza kizibu nnyo, naye ate obutakkiriza kyangu nnyo. N'olwekyo omuntu olondawo obutakkiriza. Kyangu abasinga obungi obulaba nti abasinga mu nsi tebakkiriza. Kubanga obutakkiriza kyangu. Naye okukkiriza kiki? Kizibu nnyo. Kakati londanga w'ekizibu. Nze ndi fine artist okuva muto. Ne Makerere nasoma degree yasooka okusoma Makerere yali fine art. Ne wabangawo ebintu ebimu byaleetanga otukole. Bifaananyi ekola ki? Ng'ekintu ekiri most complicated nze kyenkyuzinga okukola ekyangu sikikola niwe twatuka mu exam olugambo HSC ebintu biri most complicated namba gye batalonda nga complicated nnyo difficult nze gye nnunda mu exam mwennyini era twakolanga East African bagitanga East African certificate my mark Mutiaba yali pompo abakebera ebibuuzo babekera Nairobi yangamba nti principal A yange gye nafuna mu fine art yasinga mu East Africa almost Max nazimalayo fine art nakola n'ebintu birala naye kyengamba nti ekyampanguzisa ebintu bingi nensoma ebintu buli kintu ekiri difficult nga kiri difficult nga kyensoma until what I am now, where I am here. Achievement, Gemfini, or university. I'm a professor. Between I tackle the difficult things, not the easy ones. Difficult. So you are principal. Yeah. Chenino kola. Nchifire ko wachi. Makatara. Nesi jakola kirasinga okubera ekyangu. Yesu Kristo kyava akola ekisinga okubeera ekizibu ennyo n'akikola ekyokufa ku musalaba. Abasinga obungi abalala baddukanga buddusi. Ekyangu kwe kudduka ba Petero baani era Petero teyasobodde kutulokola. Sebagamba nti Petero yabatulokola emizibu egimu yalibadde agidduka. Emizibu egimu yalibadde akola ki agidduka. Naye yatulokola Yesu Kristo tewalira ekimu kiyadduka n'omusalaba teyagutya. But ku example ye, you can become very powerful. Amen.
okyekingamba kakati nno taati twagala kwogera mu katabo kano waliwo nti root cause obukita doctor's cause kyalo nno gamugeko tumugeddeko emirundi mingiko sanyoni ade tunamala lero musumba tujja kumala mbadde njagala kugamba the Bible egamba mu page 42 as katabo kyako working miracles working wale ko Luganda kalio ne ko kendo wanegamba nti whoever assembles against you shall fall for your sake. Kana kola byamage buli muntu yenna eje ati participate ka Luganda ne kiri kusayoni adori ndio omuntu yenna Isaiah 54 verse 15 buli muntu yenna anagezaako okuwakanya ajja kugwa kubanga oli hardened in faith. No weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. Condemning tekitegeeza nti ojja kukondemninga ng'osaba. You just say ebibi biwedde empusazizaamu nikikoma noba nguwangudde because already oli mulwanyi era weemanyi ekyokwemanya nti ndi mulwanyi kikulu nnyo olaba abageza okumalamu amaanyi bantwali ku TV WBS nebambuza wanike professor pastor wanike omukono gwe wagunti mukwensi ne Bible kikwata nenjikwata nandayiza one of the abali oliza njalolayire ogambe nti olina amaanyi ga Katonda era okola ebyamagero ne bagamba nina amaanyi ga Katonda era nkola ebyamagero nkola ebyamagero kakati yali alowooza nja kankana mukala wavering awo kati nyinza okufiirwa ebyamagero nga mitwalo emeka nimbadde ngenda okukola okuba ngambe sibikola nena okubinyonyola mu language bayita sakam gama kwetolooza kintu nokyetolooza circumvent nga Yesu Kristo yasalawo kweyita son of man naye nga ate ye son of God ekyo bakita circumventing kakati okweto ye yakikola ku lwaffe naye kati ffe nge seeri antama olidde circumculation seeri antama kwegamba kibunga nti okola ebyamagero nti ye ate simalala kubanga bampa obuyinza okukola ebyamagero kati bwegamba nti omanyi okutambula nti nsobola okutambula lwaki kubanga nina amagulu okidde okuyimba kuba nina eddoboozi. I'm not ashamed of what God gave me. Amen. Okyekingamba ate ebyamagero batugamba kubikola bukozi kati ono omukyalo ono ekyamuleeta cases ezo zonna zolaba abantu ba Uganda batya nnyo emizimu balowooza sitaani bw'aba ayogedde ekyo kiwedde bazadde bw'ayogedde kati tata wange tata we ayogera bw'aloota nno tata we nga yafa nga byamugamba olwo ebyakatonda bibaako nokubivaako ntunga ebyo kakati nno kitwali eddoboozi n'erimu netulinda okukkiriza okujjako eddoboozi lya Katonda. Oli omuntu ne wajja najja wano bw'ati ng'alina emmindi n'agifuuwa abamala biseera kubanga cases sizikkirizaamu ate nzigoba I don't just say sizikkirizaamu I break them too. Njogera ekigambo kamwa kange against that curse nevaawo nibanga ate nositani kyakola amanyi nti fe tutyanye ebintu ebinene akuleeta ogusolo hippopotamus ogunene olyoka otye negamba ti gwe toli mu kantu olwakufa bwegamba straight olwakwokya okidde naye nze
nina vali maaso ga Katonda nja kubeerawo mirembe n'emirembe. N'ekyokubiri, I share something with God which you don't have. I share his eternity. I'm a child of God. And the devil doesn't have it. He doesn't have it. You got no eternity. Hallelujah. Yeah. I do that. I share in the eternity. Yeah. Read. I know witchcraft oyo abantu balekera kumutya. Musajja ono namwogerako ddala sijja kumwogerako. Yali ayagala kuloba omukazi oyo. Omulyango gujja n'omwokya. Yeah, Pastor, tugenda kumaliza. Never give up until the battle is over. We just sagala Pastor kuba kumbe kuno. Mulina obujulizi bungi by the way. Mulina obujulizi era ndowooza mugenda buweza ku nnamba eyo kati bagibawe bana balina obujulizi muli bangi. Fact waliwo bena okuzannya olwaleero ndowooza yampeeza obujulizi bwa Pastor Kayiwa Kyamagero kyuddemu obu recording obumbe tusobola obuzannya kati nga sinabadde programu kuba nzikiriza bwetwala okukola ebigambo bwe biti nzikiriza ebyamagero biba birina okukolebwa biba birina okukolebwa kati tuliniza topiki ya unbelief ndowooza okuvaamu kati bwokkiriza ki ekibaawo kyamagero ekibaawo kirina kuba kya magero oba mufu tuganye kuddamu. Luke chapter 9 and verse 1. Luke chapter 9 and verse 1. Egamba Luke chapter egamba when he gave them power and authority over all devils. Ako kakulu nnyo. Luke chapter 1 9 verse 1. Verse 1. Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all devils and to cure disease. Authority over all devils. Tewali yasiga. All devils. Eye freedom. Olokole otuka ku maximum yabo. Bwe ulira nti olina ndekati wantolinda kungamba nti Mombasa waliyo ebiteega by'amaanyi oba ebindi eyo waliyo emizimu egitambula obwerere. Ebyo tubinkwatya ku authority over, it doesn't matter where it comes from. Over all devils. Over all devils. Akati your true freedom. Entering your rest. Because of belief. Oyingira mu mirembe because of belief. Buli defo yona. That is manyi nti omuntu osobola okulwanyisa devil, angel of death. Mugejera mwanyisiza mu angel of death. I think oli mulwadde. I think I'm full of nali badde ngenda kufuba. I don't know how it was really. Nawe ekintu authority over all devil. Twatatu obanyi nti Yesu yalina yekka obuyinza obwo. Yazuukira mbafu yakola ki? Ninaffe kinnyini tusobola okulwana nga tufiira ddala. Wanga tufudde ne tutafa. Ekyo kyeŋŋamba? Bigamba ekyo kyekikuleetera okubeera nti oli wanjawulo nnyo n'okufuna emirembe gyennyini emituufu. Wena ndoza miracles wali yagadde okwogerako. Yes, kugenda kulaba Katonda kamugezi kaliro manya abamu boogeddeko ani abaluma abamu muli bazibe b'amaaso abamu muli bakigala abamu muli n'abaana abalwadde omukyalo n'omulwadde awo fact nange nkulabe kati wano mukwolesebwa muzane eki pastor nange tanso okunzijjako kaakati mulina omwana mulwadde nze nzikiriza mumanyi musoma kayo mumanyi yetasaba sala mpanvu nange nangita egende eyo atugenda ngina kukkiriza Katonda ayogere ekigambo kati gweteeketeeka okufuna ekyamagero jjukira agambye nti olina okukola ebintu ebikuteeka mu kukkiriza kati weteeketeeke ebiwakanya obutakkiriza oyinza obanga unbelief ezze bwejja kola an act unbelief gyetasobola kukola okiwudde kati like in the case of doing an act of faith already waliwo tusani kyabadde akugambye go beyond kibuuke ogenda okole an act of faith genda ogabe gaba zanja nange nali njala okufuna emmotoka ez'amaanyi mungi era nzivuga z'amaanyi mungi nnyo mweki nakola
nagenda ningabi mukazi wange ngabi moke nyu in my Benz bidi emu cross country najigawo bugabi ne Benz najigawo bugabi nabuno butontono buno sane obo nga abantu bembugabira tebalina kubeera balokole bugabira omulokole nyabu ayinza okubeera omulokole naye singa kulaba ngugabira ku musiraamu yeewuunya omusajja ono n'omusiraamu yali amanyi nti muntu wange senga emuloke mukuba wali naafa mugulobera saadi senga bamukubba esasi nebamutta mugulobera saadi nolwekyo muntu wo naye nja kugenda mugabire nemukolera ebintu bye oshudi mukukyalo singa nakubba endulu nejja kujja njagenda muyambe ali musomo wangamule nakwata ku TV kati n'osaba tabona mulwadde aliye nakwata ku TV tabona kati ebintu bino byonna byokola kati ekyo kiri beyond eyo act of faith eri beyond unbelief ebakubadde mu mutima kikola omusabirizo kakati gwe kwata ku TV kakati gwe gyoli kwata ku TV yo kwegamba kibayita act of faith abamu kibayita cult abalawo kita kuloga that's why they don't get anywhere singa olaba abantu abo boogera ebintu fana ebityo beera baavu tebakulakulana tebabina na mugaso mu nsi nenkuwula ekituufu mu act of faith kintu kikulu nnyo kikuyamba okubuuka embeera ya unbelief gy'obadde olimu kyova olaba yabagamba genda mu mugga muli mu kidiba kiri okole ki wenyikeemu kati ono yana unbelief mpitirivu mu bannabbi bano kyova genda mu kidiba kijja kuyamba kati bw'abanga akikola ali mu kidiba bw'ati awulira nti awo belief ekoze ki ezze kwata ku lugoye lwa Yesu Kristo bekwatako nawona ulidde kakati nolekyo kwata kankuyimbiremu gwe kwata gwendere nga nkuyimba buyimbizo kwata leero mononyiko kyambalo kye akuwonyeza oli totya yakufiirira we akuwonye osumululwe osaba era kankuddemu kwata lwero mononyiko kyambalo kye akuwonyeza oli totya yakufiirira we akuwonye osumululwe ng'osaba ebintu bibiri byofunye ddoboozi yange nga nkuyimbira n'ekyo ky'okutteko olw'okubuuka kiki kiri unbelief ekulimu abantu oyinza okulema okuzuukiza omuntu because of the doctor agambye nti omuntu yafudde era bakinkolako wano ne bandiisa omwana bamuli omukyala yali abira mu mmange wano Kasubi kati naafa yafa mu ddwaliro Emmengo yafa bamutwala mu ddwaliro Emmengo naafa kati baŋŋamba bajja nonga nti mwana afudde wuuno nonga gamba ogambye nti nze kuzuukira n'obulamu ali mu nze mukodde ng'afudde alibeera ki mulamu kati yogera ekigambo ekyo okusoma nazuukira omukazi n'ayogera ekigambo ekyo n'azaayo omulambo Emmengo hospital abasawo ne bamukwata ne balugamba nti omusajja omukazi alugudde eddalo ne mutwala mu bwana obulala obufudde ne bamugamba nakano nabuno obulala bwana bufuula obulambo nakano ng'akako bamanyi nti yali atabuse mutwe eyo nabo psychologist ne boogera naye nagamba nze kuzuukira n'obulamu bwebangambye okwogera pasa yangambye njogere bwe ntyo kakati nagende namugoba mu ddwaliro nagenda mulambo gwe nagenda Lwaga hospital ne bamugamba birimu nemutwala ne mwana bulinga etteeka buli gamba eri abasawo nemugobera ebweru nembagamba bajja kumbuuza yogera kye nakugambye ekigambo kya Katonda kisinga bino ebyo byolowooza ebyomubiri n'ebyabala byogedde yogera n'ayogera abaana tubamugamba nti ekyana kyo kitwala eri ewakali waffe tuzuukiza bafu abasawo nge bagamba
ekyana kyo kitwale abeerubaga kitwale yewakayiwa ffe tuzuukuza ki bafu akati zaali ziwera ssaawa emu ey'ekiro omwana n'azuukira omuzadde neki omwami omukyala n'omwami baali bomubyago nga balina certificate bbiri death certificate ey'Emmengo n'eyerubaga kakati mu January wa 2020 omukyala nga alina emyaka 23 namugatta mufumbo obutuufu yazuukira twali wano ku ki omwami taata w'omwana yajja n'ebbaluwa ze zonna najja nazo era embaga eyo sijabanganako yali yatta essobono yakuzuukira kw'abafu n'abafu banne abaali baafa ne bazuukira kuba ku mbaga baaliwo eno pulogulamu twagala kimala mulina kuba kulise twagala sente naye kasita okutte ku TV Katonda amaze okuwonya amaze okufuna ekyamagero nkubira ssimu ku namba eri ku screen ongambe nti mponye bujulizi kati nkubira ssimu kakunyonyoze mba ndi awo ennaku zino ng'omukyalo oyo omwala oyo alabye yazuukira ng'alabye TV yaddaji washinga kati nazukira najja eri magana ndaba omukazi ndaba omukazi ow'ekitiibwa ali awo kikiki anti nze nazukira olidde kakati era gwange atta ku mbaga n'omusajja wange ntaata wange yaliko n'ebbaluwa zaki yamanya bajja yali akimanyi. Oh my God, tukusinza mukama tukutendeza kusoma tumaze nakayimba ako nga kakade kalungi nnyo. Ne Nikodemu yajja mpola mpola mu kizikize wa Yesu ne yewombeka bemubira bite atyo nawunya omwoyo gwe kwata leero mwonoonyi ku kyambalo kye ayimiridde oli totya yakufiirira gwe akuwonye osumululwe ng'osaba. Bye bye, God bless you.